Alex Waiswa Mufumbiro ogamba otya gye tuli Mukama abadde akyakuumye obulamu ya ki omugenzi Kato lwamaki kyosobola okuba ng'omwogerako vis-a-vis n'ebigambibwa mbuno abakatuliki tebagenda muziika olw'okuba musawo Muganda musabira nga bamuziika olw'okuba musawo Muganda n'ebirala by'osobola otugamba ebitonotono bimanyi ku Kato lwama. nze kyo okumusabira n'obutamusabira Kato gwe nali njogera naye yali akkiriza nnyo mu ddiini lye ey'Ekifirika ekisawo ekiganda era ne bwe yafuna omusango mu kooti yalinawo abasamize, so sirowooza nti ye ng'omuntu ekyo kiyinza okumulya. Of course Catholic Church erina ebyayo byotayinza gendamu era ebyo tujja kubirekako eyo level. Kato mbadde mumanyi era olwaleero Nsereka ayogedde ekigambo kyabadde agamba abantu bangi era nze kyewuunyisa nnyo abantu nti Kato abadde asobola okwogera buli kintu naye nga siyinza kumwanukula kubanga Kato twali twava dda wala naye. Kato yatuteekamu strong will ey'okuwakanya Museveni. Abavubuka abasinga nga bosanga Kato mu biseera bye biri ebisinga nga Kato ebyokuwakanya Museveni nga aba birina munda mu ye. Nze nafuna omukisa nti Kato nabagamba wano ku Lumbe nti nanyumya nnyo naye mu buvubuka bwange n'omugenzi Mulindwa Muwonge, so nayiga ebintu bingi ku muntu gwe bayita Kato. Naye twafunamu ebbanga ppanvu nga tubadde tetwogeraganya olw'endaba ye y'ebintu naddala ku nsonga y'ebyenkyukakyuka. Nze okuwange kinalowooza nti yatya naye ate yali comedian ng'asobola okwambala character, nayinza okwambala critical character oluusi nga nze bwe njiraba ndaba critical character. So Kato abadde omuntu eyandibadde ate owenkize nnyo singa teyatya. Nkakasa Uganda ate yandibadde sobola okusalisosie far even better singa twafuna omukisa ne tutambula naye mu kisinde ky'enkyukakyuka. Mukama yagaba era yajjawo, ffe tusaba Mukama omwoyo gwe agulamuze ekisa. Alex Kato mu bulamu bwe gwe waswa oliye Kato era namwetanga muto wange mu bulamu bwe obwensi abadde akubanya ekibiina kyoyogerera ky'oyo advice mwogezi kino kyaba bakirabanga mutanga mu abanuku. Nze ng'omuntu kyannumanga kubanga yali akola ekyo nali sinza mwanukula olw'ekitiibwa kyekugambe kye nali mmuwa naye namunoonyako lumu ne manya nti ye teyali takikola nti akikola naye yali akikola kuba ye Kato Lubwama ng'ate ng'omunakatemba ng'amanyi nti amawulire gali ku Kyagulanyi. Nze nekitwalira awo nti ye yali alina okukola ekyo kyali kimukumira mu mawulire kubanga ne mu mizannyo yayambalanga karakita eyo enzibu nga bw'aba agyambadde toyagala mukola ki kuba omusanga tali ku stage era oba toyagala. So Kato was an actor all his life. He acted in all his life, including the time when he was less, when the country badly desired him to be on their side. So Kato yatuka time nga goinze personal with Bobi Wine. Gwe ng'omwogezi wa Nuupu, yes, Bobi Wine ye mukamaawo era tewanyiga mu ogamba Kato ofakinesi. Nkugambye nze Kato namala ne mu understandinga nga Kato. Okitegedde Kato yantumako ewa president mumutwalire mu ddwaliro ne kamera. Ne president yakyalirako Kato mu ddwaliro nga tewali kamera. So Kato ye Kato. Kato abadde ye Kato era ye Kato, so tumusaliddwa nnyo. Nekyokubiri ebintu byayogeranga ku NUP nga si bituufu. Kakati ng'obiraba byakuzannya nga biruma naye nga biba byakuzannya ng'afe abamumanyi nga dramatist manya ayambadde character kubanga yayagalako n'okuzannya. Kyesigambye bantu nti Kato twalina omuzannyo gwe twalina okuzannya naye babiri era nga gwakujjako gavumenti. Ekyomukisa omu nti ate agenza okufa ng'agenda zannya gutukkakanya by'okujjako gavumenti naye era Katonda tamukkiriza kubanga Kato munda ye abadde wa nkyukakyuka. Waiswa Kato Lubwama okujja oluvannyuma lw'okufa kwe tulina kyetugenda omumisingako politically oba dramatically. Kato Lubwama tujja mumisinga nnyo mu art
kubanga Kato abadde muyiiya abadde mutatenkanya ekyomukisa omi nti mu politics yali azanya enamba etali y'Abannayuganda, so kiyinza okuba ekizibu omuteeka ku minzaani y'emu eyo. Mukama Katonda omwoyo gwagulamuza ekisa.